Minisita okwogera bino abadde akyaddeko mu katale kano okulaba entambuza y'emirimu n'embeera abasuubuzi gye bakoleramu era nga badde awerekeddwako Mmeeya wa Kampala Central Salim Uhuru, Minisita Kabuye Kyofa Togabye, amyuka RCC wa Kampala Amina Lukanga, omwandiisi wa Pulezidenti w'ekyama Hilary Kisanja n'amyuka Ssenkulu wa KCCA David Luyimbazi. Kulaba nga bwe mukolaki Minisita Minsa Kabanda asinzidde wano n'asaba abasuubuzi obutakkiriza kunyigirizibwa nga bagibwako ensimbi era n'asaba abakyakikola baloopebwe era bavunaanibwe. Abakulembeze b'eggwanga nasalawo nti kano akatale kabeere k'abantu era n'abagamba tayagala ku ssaawa eno ogamba nti Empooza mugiwe okuggyako okusasula akasente akatono ak'okulongoosa we mukolera n'ak'amazzi n'amasannyalaze. Tuzze okulaba ng'omuntu wa wansi tajogebwa, omuntu wa wansi tanyomebwa, omuntu wa wansi tatulugunyizibwa, omuntu wa wansi takubwa takubwa miggo, omuntu wa wansi tebamutwala nga talina kyakitumwetaagako. Ono era ategeezezza nti akatale kaddizibwa KCCA nga ye yokka eyakwasibwa eddimu ly'okukasoloozaamu ssente n'okukayonja era ng'obukulembeze bw'abantu tebirina kukontana na mirimu gya kitongole. Katale kaddizibwa KCCA era y'erina okukuŋŋaanya ssente, y'erina okulabirira obuyonjo, y'erina okukola buli kintu kyonna ekikwatagana n'akatale. Naye obukulembeze bwammwe nga mwe mwagala bujja kuba bukola mummwe naye nga tebukola mirimu gya KCCA. Omuwandiisi wa Pulezidenti w'ekyama Hilary Kisanja asabye abasuubuzi okukolaganira wamu n'akakiiko ka minisita kisobozese obutaleetawo obukuubagano mu ntambuza y'emirimu mu katale. Twagala ekintu kimu twegatte tuyingize ssente mu nsawo nga mukolera ewantu nga wayonjo nga tebabajjako Empooza nnene nga Pulezidenti bwe yatutuma nga mwekulembera nga mmwe naye nga mukolagana wamu n'olukiiko lwa minisita ne Kampala Capital City Authority. Amyuka Ssenkulu wa KCCA David Luyimbazi akinoganyiza nti omusuubuzi yenna anaatuusa ekiseera ky'okunnyuka emirimu mu katale kano omudaala gwe lwe gujja okugabibwa wabula nga mu kiseera kino tewali alina kuggibwako ssente n'emu. Buli omu w'akolera yeekolera yekka, tolina kuba ng'osasula muntu mulala atali mu katale. Era bw'onyuka akatale ng'omudaala gwe tugabira omuntu omulala byebiragiro bye tulina. Wadde nga guli gutyo, omwami ategeerekeseeko erya Kigundu nga y'omu ku bakolera mu katale kano yeemulugunyizza ku nkola y'abakozi mu kitongole ki KCCA baalangidde okubayisa obubi. Kansene ya kifesi eyola ebintu kye tutamanyi. Minisita ayogedde ku basuubuzi naye site kansene tajogeddeeko. Nsaba loodi mmeeya ebyasirukwako aveeyo, batuli bubi, batukuba bakifesi. Kitegeerekese nti obukulembeze bwa Sirowa si bwakuddizibwawo era n'ekiseera kyakutegeezebwa ddi abasuubuzi mu katale lwe baneerondamu abanaabakulembera nga Minisita Kabanda alonze Ivan Gumisiriza okusobola okutuusa ebifa mu katale eri abakulu. Farida Nakaiza ne Hassan Kasagga, BBS Telefaina. Nsonga